kulunaku olwenkizo obudde webulikya omwana w'omuntu ng'anunuddwa. Mwami Museveni bamuwambye, mutabani we yamuwambye, naye ffe Muhoozi tumulinze. Nzeze nyini Nambooze atere kubajja nsange mu palamenti ndyoke musimba ekifubo okusooka kwa byonna. Bukyangaalya myungu ekyamutumye okusamira bannange kigenda okumulinyisa muki ekisooka. Muhoozi yebalo tulaga nti kitaawe tasaana asaana kuvaako, ate ng'asikira omuntu muto yegasse ku bawagizi ba Kyagulanyi ne kitaawe ebyamuleme bikwata ku bavubuka bye yakeereddeko okwogera mu bino taata byamukola ki. Naye Muhoozi munnange kamu kusanyusa okulaba jjangu tugenda kuyigiriza kye bayita ebiki. Muhoozi agenda kuyiga kye bayita eby'obufuzi, teri kutaasa, teri kulanjana, teri kuwaba. Muhoozi jjangu. Ogwange ekyamazima ogwange nkukoze ebbanga nga kukukola ki. Njagala kubagamba Simbwa tumwetaaga olwa politics ndawo, naye ate Simbwa era newa politics w'enkya, ate naye musajja yetagisa nnyo. Omuntu atandise okuyita eno aleetera omubaka okutuula mu palamenti ng'omutima gumuli eno amwogerako. Tuli Kampala tuteesa bya mwanyi ono ali eno, bannange ono omugenzi Simbwa nga taziise. Omubaka wa palamenti takyaziika era teyaziikanga. Mwe wemumulaba eno Simbwa mumungoberayo ti Nambooze yagamba otekwa kubeera Kampala, ddayo Kampala. Simbwa wano kumufuta aliwo, mumugambe sebo sebo tulina obuvunaanyizibwa okukuuma konsituwensi. Omubaka watakola ki watali, era bw'ofiirwawo wewa amabugo owandiika ebbaluwa bagasome mu linnya lya Simbwa. Omukulu Simbwa atuweereza emitwalo etaano ate okulembera bagenda okukuma engalo nga gwoga wadde. Nze nzize wano okubabuulira engeri y'okuyimirizaawo omubaka owa ddala. Omubaka owa ddala ayimirizibwawo na kumuleka kubeera Kampala gye babbira eggwanga lyammwe. Bw'anajja eno n'abaziikirako ajja kuba akoze bulungi, naye eri abasajja batudde ku lipoota y'emwanyi bagikoze ki, bagituddeko. Era ku mwanyi eyo kwengenda okukoma nagambye ogenda ne Simbwa bano tusabe mukama wange ono tulonkinge kampeeni weesonyiwe mwanyi. Ndowooza gwe ngamba ajja esonyiwe mumanyi. Jjajjange Nabatanzi Naalongo muwala w'abalunabba bagenda mu kiibi mugulu e Mukono. Ennyumba gyaffe gye twasulangamu naye yagwako oluyi, yagamba nti sigenda kuguza amini mwanyi. Nagamba nti sigenda kuguza amini ki kati nga tunoga emwanyi ne tuzipanga mu nyumba paka enyumba weyagwako oluli. Naye ng'akola bw'ati nagamba omwana mulwadde mutundeyo endebe tumutwale mu ddwaliro, okugenda ku ssomero kutuuse mutundeyo ensawo tutwale abaana ku ssomero. Naye ng'emwanyi endala zonna azitereka tazitunda ng'agamba tulizitunda nga Kabaka akomyewo. Abo be bantu bajjajjaffe kwe twazimbira ensi yaffe eno. Bannange mulekeraawo okwesaasira, abasajja bali bubi bategeka na kutusekula mu bino. Ebintu bino ebimu twabibagamba nga mugamba tulimba, ne tubagamba ennyo ennyanja baagigabana bannaga nti balimba. We tutuuse Museveni agenda ateekawo omusolo ku macyanga olufuluma bakubirawo lisiiti awo kulaba ku njuba. Gavumenti tekyalina kirala kyekola. Omuntu mu Uganda alaba gavumenti emirundi esatu gyokka mbulamu bwe. Mulya olaba gavumenti mu kalulu awejja, gavumenti era ogiraba neweereza poliisi okusiba. Ekyokusatu gavumenti ogiraba ku musolo ng'eguwoza. Obyokusoma kw'abaana gavumenti ogiraba
ebyobulimi gavumenti togiraba, ebyengudo gavumenti togiraba. Oli omulenzi kyeyafubbaawo neyeroogozza n'anoonayo olusunku lwe yasoma lwe yagula n'agamba gavumenti weyayu gavumenti weyayu omubaka palamenti najja azimba eddwaliro weyayu tuguza wanaambyolensi. Nze mazze emyaka 10 emukono nga nze ntwala abantu mu ddwaliro mu ambyolensi. Gavumenti weyayu abasajja twabateerako siringi 10 buli lita y'amafuta, buli lwogenda bwoti ogula amafuta bateekako siringi 10 nti gwe kituwadde, nti eyo donation yo otuwadde siringi 10 zigenda butereevu ku nguudo kye bayita road fund, naye bukyanga tukissaawo kyekikumi bakitwala, naye ate sente z'enguudo mya mye mane ne mye baatubulidde jjo nti ku kikumi kumi ekyo omanyi sente ziwera mangu. Ekikumi kikumi ekyo buli mwaka muwaayo triyoni emu mwobukadde lusanvu zaali zirinagenda butereevu ku maki, ne bagamba n'okugamba nti abaka ba palamenti fe tutuula ku district nga ne bakaluba ali awo ne tusalawo nti zino ezaava mu road fund ezaffe zigende ku kino zigende ku kiri. Twabuuza Museveni nti buli agula amafuta abaavuga emmotoka n'agamba tubiggyewo ebyo, oba oguze ga kyuma kya mwanyi, oba oguze kya kyuma kya buwunga, oba oguze mafuta gagenda kaweebake, gavumenti yekuggyako siringi meka ng'okiwaddeyo nga munnansi ng'okigabye bugabi nti bagende bakola amakubo? Gavumenti n'ezibba. Omusajja tumulabako ng'azze kutusaba kalulu, ng'azze kutukuba ne poliisi, era ab'e Mukono bagendanga nti Nambooze weebale kutuyamba ne tulya ku sente za gavumenti, awo baba batukubye tiya gaasi ne batukuba tiya gaasi nga tugamba tulidde ku sente zaki za gavumenti. Naye olaba simba ono akabira mubiikira naye ku musosodooti asonyiwa n'ebibi, olaba tuwata sente zaffe ne tuwaayo ng'omusajja ono atwesibyeko. Mulowooza singa ekintu kyaffe bakirekera kyagulanyi singa tutoola kwenkanawa, singa tutoola kwenkanawa Uganda ejja kukyuka. Njagala mumalirire leero eno constituency tugimyuse, bwe banaaba ababbi bakyali wano eno constituency nene nnyo esaana salamu, naye ababbi bwe tuli bagoba nakifuma eno ng'eddayo ng'ebeera essaza lya Kabaka eryaki ery'amaanyi ataka kaseera kajja mangu. Mbategeeza abalimi mwetegeka obutatunda mwanyi nga jajjange, singa abasajja batuyitako ne basinga okulumiriza mbusimanyi oli omukazi peneti bagambye alina omugabo gumu ku migabo 10 nanyini 9 mu 9 tebamukola ki? Tebamwogera. Singa bayisaawo ekiteeka ekyo endagaano eyo n'ebeerawo tugenda kutambula tubagamba okukola ebintu bibiri. Museveni bukyanga azunga olw'omwanyi lwakoze bubi, tujja gamba abantu nti mutereke mwanyi, Kyagulanyi ajja bujja zitunda sente ate nyingi ddala. Ekyokubiri, Museveni nze mubuulira Mukono kyaggwe kyaggwe emwanyi tujja zitunda e Kenya, tujja zitunda e Kenya nga bwe twakola amini, emmwanyi tujja zitunda e Kenya fe tetulinga bali abasoga be yagenda n'asuulira ebbeeyi y'ebikajjo e Kenya bigula sente nyingi yanaga nti obiguza kulinaanye. Museveni nga tavudde ku mwanyi yaffe, nze nja kuyita eno mbatumire mbawulire ngeri emmwanyi gye tusobola oziwamulayira kubanga omuhulu agenda kuwummula. Tetujja kumuguza ki naye ng'okusinga byonna omusajja yeesonyiwe ki? Bwe bateesonyiwa mmwanyi gwe gwe tulira baali kunaakubiriza mbu zigende wali gwe gwe tugenda ositukira mutugambe abantu ababbi obamanyi otya? Wafuuka otya mukwano gwabwe? Mwebale nnyo mwebalire ddala.